Mboze kwata kunongo seriza government zaagala okukola mateeka galambi ettaka lya Mairo akadde kano yeri ku mitima gy'Abaganda era bangi gyabe wanisedda ng'abati atoboli awe ettaka lyabwe government yandiribanyagako mu request kwesi ng'eyita mu kukyusakyusa mateeka agalungamya mu by'ettaka bano okusinga basinziira ku mbeera ennongoseza zino gye zireeteddwamu omuli obukyayi efutwa n'okwewulira eryanyi nga bino bize byeraga lwatu okusinziira ku ngeri minisita ombeeza ebyettaka era akulembeddemu enteekateeka eno Samu Mayanja gy'azze ayisa olugayo mu bwakabaka n'abakulembeze baabwe ku mitendera egy'enjawulo era zeyeewera ati okufa n'obutanyagwa ateekwa okusuza Abaganda ettaka lya Mairo aliza mikono gya gavumenti wabulanga ku nsonga eno abamu kwabaka paalamenti ava mu Buganda baalabudde da gavumenti okusinywa ettaka lya Mairo kubanga eyinza okuzalira eggwanga kabasa. Tufenga abaana ba wano tukoye amateeka aganyigirizaako oludda lumu wano wokka mu Buganda amateeka gonna agakulwa ku ttaka wano we ganyigiriza. Ndowooza tusasula ebbanja bajjajjaffe obuzira bwe baayolesa okuzimba Buganda. Tetwafuka target. Buli kwanga na tutunulide Baganda ba wano. Bebeno kunyigirizibwa, katana kwewo zako, katana kuogera bibaruma. Bebogera ko tribalism. Bebogera ko Abaganda batugoba. Obutali bwenkanya buyitiridde mu mwami Mayanja kyataddewo. Buganda tusabye ebintu bingi. Twasaba federal. Federal okugaba n'obuyinza. Mwami Mayanja atulwanirire ku federal oyo. Tifedero getuagara nti Uganda okutereira. Tuata age enfuga eyo kugabana obuyinza n'eyo kugabana emirimu. Federo bagigani de atuletera tuli abalugu. Okwongera okunyonyoka obulungi ensonga za Mairo n'engeri bananyini ettaka gye bangaddemu n'enkola eno ku ssenteekateeka abakulu ze baleeta nga bayita munongosereza mu mateeka. Tuwaiza muno omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za mawulire era nga y'omu ku bantu abaneettaka eddene mu masaza okuli Busiro ne Bugerere Muzei John Nagenda gwe tusanze ku kalo kabagagga emuyenga gy'awangalira. Nagenda agamba nti mu bbanga ly'obulamu bwe lyonna talabyeyo kitundu kyonna mu Uganda kirina kukola nungi ku by'ettaka nga Buganda era Abaganda nga bayita mu kwaniriza n'okukolagana obulungi n'abantu b'amawanga amalala. Babakkiriza okufuna ettaka mu Buganda okukolerako emirimu gy'enkulaakulana kuno kubeerako ng'abantu nga tewali abakuba ku mukono ekitali kyangu okusanga mu bitundu ebirala bya Uganda. Museveni alina ettaka lingi nnyo erwakitula n'abeera n'ettaka eri kwalina mu Buganda munaalinamu ettaka kwegamba kwakuliza enteeze era tatwalayo mugenyi wuwe mugenyi mukulu nga tamulambuziza nteeze. Nagenda nga y'omu ku balina ettaka eriweera ddala mu Buganda n'ebweruwaayo ng'alina n'ab'ebibanja bali wangaliddeko era nga bakolaganye bulungi okumala ebbanga agamba ati si musango omuntu omu kubeera n'ettaka ng'abalala tebalina kasita abeera ng'alifuna mu mateeka era ng'alina ebiwandiika emukkiriza okubeera nalyo n'okulikozesa nga bw'ayagala. N'ensi ezikuze ennyo nga Bungereza eriyo ba farmers ng'ettaka liri eriyo ba farmers nga bazimbyeko ennyumba zebapangisa. Kwega simanyi ndoza bujja abantu ndoza wababeera n'obujja nti gundi alina ettaka. Naye nze sandyagadde gavumenti yeyingize mu bujja. Muzei Nagenda agamba nti abali emabega amateeka agabagibwa bandibeera n'ekigendererwa ekikusike kusefutwa eri abantu abalina ettaka lyabwe. Abo abantu batukwatwako bujja. Naye ate Mayanja ndoza erinnya limpulikira ng'ery'Omuganda. Kiraba kiruma bantu ng'ettaka liryo oba waligula oba waligugabira oba walisikira. Otegedde? N'olwekyo tukuume ettaka lyaffe kasita tubanga tetukulikuumiddeawe nga tekuliiko kikola. Nagenda agamba ati kati ebituuse wakubiteekamu engatta agenda asiika ne Mukama Pulezidenti Museveni abeeka amagezi gamuwa ku nsonga eno ng'ekizimba tekinasamba ddagala. Kaakati kye nzija okukola lwe naddayo okulaba Pulezidenti nja mubuuza kyalowooza ku by'ettaka kuba alina ettaka lingi lyenkakasa nti yaligula okukulizaako enteeze. Otegedde? Nja mugamba nti olyewulira otya singa gavumenti erikutte.
Wabula Muzeeyi Nagenda agamba nti mu kugezaako okutumbula enkulaakulana y'eggwanga walina okubeerawo enkwatagana wakati wa gavumenti n'abantu abalina ettaka n'okusinga batalina kye bakolerako kw'ossa mu bitundu ebyeyagala okuteeka enkulaakulana egasize wamu abantu. Ne mu nsi ez'ebweru ti gavumenti ezoga nti wano twagala kuyisaawo leerwe twagala kuyisaawo basi we zinatambuliranga wano Ntebe Airport neega nti we tugenda okuzimba kyetwetaaga ekyo nakyo nkitegeera kubanga liba ligenda kuyamba ggwanga sesinyizo kiraba naye lerina kuligula buguzi otegedde ate ekozese omuwendo ettaka eryo kyetuyita worth. Sabiti eno Minisitule y'ebyettaka Judith Nabakooba n'omumyuka Wissamu Mayanja kw'ossa abakulu abalala Minisitule y'ebyettaka n'essaabalaza wa gavumenti basisinkanye okwongera okutema empenda ku ngeri gye bagenda okugusaamu enteekateeka zaabwe ku ttaka lya Mairo nga kati ekirindiriddwa lwe lukiiko lw'abaminisita okuvaayo n'ebbago lino lyanjulibwe mu Paalamenti. Robert Nestroy Kayongo, BBS Tefaina Adesikika.